tuyanziza nyo mwina we kumina kwanda boyuji yana wa subscribing okolo mulimu gwa manyi goina tanga subscribing atugamba msubscribing obelengo solo kwegatta ku family ya feno twawezeza ba subscribers 100k era tugamba msubscribing atuna bakoyongera kweno video mbade nsabakano ka video kampeleka like abenga kasolo tambula katukirika dama inali munyumba la yitaga justice for Halima atinga haja tkarudo agamba janga kulombele dwe number ya 167 era goina itaga kwa advertising na fe number ya fe ya wagule simbe ya 51 mtukubile tulenga tusoku yamba kale katugeno maole gafagalero amaole agesa nyugali ntintino omuwala amanyiki duangale alugumula ugumula mukatambi ya ungaduka amanyiki duanga Halima bambi onakulwa lero company ye bambi ya mazine mufuna ila bambi ya mutanze ku street nga wena wadimba gambi mbu ya wada sura wabwenu nga taina chakulia taina ngabali ya wali stranded bambi ya mazine wakula chini ya mufuna nga bako eseza manyiga social media wogamba munu Calvin Kanyanja basinga wadebu jewa mvuma Calvin Kanyanja ya representu wa Kadama katisa wazineno mbu wate asia ya donasia ya singa pichibiche mbini gambo biali binji by the way ndoza mwe aba single following wali ku TikTok mumanyi entalo izali wo between Calvin Kanyanja wa mune don asia nginda kuwa mapenge video ya Calvin Kanyanja wa mu ni Halima ila anytime genda mandita yo video kwa inatanga wakumpela kano ka video kwa mani sabo jimpele like tuwelenga tuso tambu zeno video mpaka mkadamo wase Kadama Halima nyumba yeta kukulida ino information ensonga ya Halima tuwajimaliliza aliku embassy so njagala kweba za company ya shukurane mwebali kubela cooperative no kuvumi lidevi korebi okuvuma abantu banange siwe batu wabano nya justice omuwala jali aliku embassy. So ito tuwachimaliliza tuwachikoze kuchiwede. Mwemwe nabe imbi kasima kuyamba sima njibi chimu gende kuemba seo mwaro ono jari. So mbeba za mwe naba bade mstruageno, company ya shukurani. No kuongero kusaba respect, mubano onya justice. Mwrekira okuvu olaba ntuba nange. So ngazi noza mawanga na mawanga, uruse vintu tebiba byangu kukola konga bwe mwagala. So tulekera okuvu olaba ntu. Ate tumanye nti bino bituukayo naye ate tusigazaayo ebirala n'okukola ku nsonga endala n'abantu abamu abavunaanyizibwako. So tunoonya engeri gye twandolinga ensonga bw'oba tomanyi era nga tolina information ku kintu tokyeyingizaamu abamu mugamba yafudde kati munaife naffe abakola ground work abayamba mu nnyamba entuufu mutulemesa okukola kubanga mutuwa information etakwatagana. Halima ali ku embassy yaffe mu ggwanga lya Saudi Arabia. Ayagala full details nonya Adija Kigozi ku HK Media oba final channel Zanero oja kuba ofuna full details ezo. Halima ali ku embassy ya Uganda mu Saudi Arabia mwebale nyo ebyo no bebiri mu embassy ya Uganda wali Saudi Arabia kitegereke tusedwa nti no bambi Halima bambi ali safe and sound ebyo no nga tuwita de mabali ebya Dr. Chef kuvayo na vuma company yatua la Halima chokangeno kama ndi yemu ku company yimambe sinze okulwanisa isinze okulwanirira omukyala manyiki duanga Halima na abada kwesiba mu video erange nabambaletira videos nga kibagamba ngambaletira video nga mbagamba Halima bade bamukoyisa chimwezo video lichimu ngenda kola documentary anytime ngenda banja uploading ya kwendo channel kale kambalekeno video kumane babi chagurani kampu ni tuwa gala Halima na tuli serious bino metugendo kola gatuzao katolewa tulikola kwa kauti jebaso walo baninga tuwa gala Halima tuwa gala Halima tumu agala tenga mulamu tuwa gala Halima gwe tuwa sinza ata nasara mugenda kakafu. Njagala Halima. Njagala Halima nga mulamu. Njagala Halima. Nenda balagako. Mamule kamuzanya ne Sefko. Zene chawa chawa da. Nako wensi. Hey. Tuagala mwana nga mulamu. Tuagala Halima nga mulamu. Tuagala Halima nga mulamu. Mutuwa mwana wafe. Mumanyi mwana waluma mumwali muyoseza ku mwana. Tuagala mwana. Tuagala mwana.
Oluvanyuma lwa Babi Kyagulanyi bafanizibe baliba ku TikTok bamutta bukitini bagala Babi Kyagulanyi tino buli week walotuwanga video video ndoza aba single following Babi Kyagulanyi ku TikTok muchimayi tino abadde tuwanga motivation speech banaga amuno Babi Kyagulanyi bambi wadde tuwanga motivation speech buli kasera we kasera lwaki tochatuwa bafanizi ne banyiga ne banyiga kumuyomba ku Instagram nga bamugamba bambi we need motivation speech bichi kati Babi Kyagulanyi na video je yakoze onako lwalero bambi nga alaga ntino bambi abafaako nyonyonyo gambuno nakuzino TikTok ade tacha sola TikTok ozindu muchimaindi no aina foundation jarwa ningabi iranga yino ensonga rachi Babi Kyagulanyi tasakola kola cha ade tasola kwasa ganya ensonga za TikTok iranga bambi fifi queen ya mo fifi da queen ya mugambe bambi Babi Kyagulanyi wakwagala nyangira mama pelengira ka video ka Babi Kyagulanyi wa mo ne fifi da queen ila mkomeo ne video Babi Kyagulanyi motivation jasembe bawa wali ku TikTok ndoza mumu manyi wali gatanise ku songa za motivation kale kama pelengira video ila mkomeo na malala. I miss you so much. You lost. It's you. I barely see. I need to take but you back to Canada. Mkunaze. This birthday one zero coat your baby. No. Sisogola kudamu kubera mukwachete ngi nawo my birthday. Impossible. Ate yangi. Birthday. But I love you. Banjira boy. Chachine chimtu amuzadde chatasobola kwerabira. Omuzadde tasobola kwerabira muntu eyakolera omwana we ekintu ekirungi. Nawuliza omwana we bulungi. Nasanyusa omwana we. Era omuzadde owaddala tasobola kwerabira muntu eyakola omwana we ekintu ekibi. Namulumya mu ngeri yonna. Yoyo omuzadde. Tegeza gwo muna Uganda aliyo kubona abonera mu kiyumba ky'omuwalabu nga weefuula akola nnyo n'okugoberera ebigambo bya kampuni etasobola na kukuddukirira ng'oli mu kaseera k'obuzibu nti omuwalabu y'omuntu akozesa abanansi bwakizuula nti kati abo balabuse oba kati bagezi ng'ate akyusaako eggwanga eddala mu Afirika omuwalabu yatabala amawanga gonna n'agamalayo era kati yali yasigaza Kenya ne Uganda wenjogerera nti abaganda bafaba na Kenya be baatusookayo kati Uganda nebanga yeddirira ekituufu kiri nti batwetaaga ate naffe tubeetaaga kati tetukkiriza kunyigirizibwa tusobole okukozesa social media eno gye babeerako nga bwe basiiba ku masimu basobole okumanya obulumi bwaffe. Nayongera okutegeeza gwo muna Uganda aliyo kubona abonera mu kiyumba ky'omuwalabu nga weefuula akola nnyo n'okugoberera ebigambo bya kampuni etasobola na kukuddukirira ng'oli mu kaseera k'obuzibu.